A good name is more desirable than great riches. To be esteemed is better than silver or gold. Rich and poor have this in common: the Lord is the maker of them all. Erinya, Eddungi, lyagalibwa, okusinga eby'obugagga ebingi, n'okuganja kusinga ffeeza oba zaabu. Abagagga na waabwe balina kimu, ekibagatta. Mukama ye Mutonzi, waabwe bonna. Have I not written 30 sayings for you? Sayings of counsel and knowledge, teaching you to be honest and to speak the truth, so that you bring back truthful reports to those you serve. Do not exploit the poor because they are poor, and do not crush the needy in court, for the Lord will take up their case and will exact life for life. Tewegatanga kwa waabwe ama Newakubadde kwa babe imirira bamabanja, olibanga tolina kyakusasula, ekitanda kyo kyennyini kyekiri kugibwako, tojululanga nsalo. bajjajjaabo gye basaawe dda. Omanyi omuntu omunyiikivu era omukugu mu mulimu gwe, aliweereza bakabaka, taliweereza bantu batamanyiddwa. one who loves a pure heart and who speaks with grace. We'll have the King for a friend, The eyes of the Lord keep watch over knowledge. yet he frustrates the words of the unfaithful. The sluggard said, There's a lion outside. I'll be killed in the public square. The mouth of an adulterous woman is a deep pit. A man who's under the Lord's wrath falls into it, Folly's bound up in the heart of a but child. the rod of discipline will drive it far away. Erinnya, Eddungi, lyagalibwa, okusinga eby'obugagga ebingi, n'okuganja kusinga ffeeza oba zaabu. Abagagga na waabwe balina kimu, ekibagatta. Mukama ye Mutonzi, waabwe bonna. omuntu omutegeevu bw'alaba kabi yeekweka, naye abatalina magezi bagenda bugenzi. Mu maaso ne balumizibwa, Obugagga n'ekitiibwa n'obulamu, empeera ye okwetoowaazanga n'okukyanga. Mukama. Do not make friends with a hot-tempered person. Do not associate with one easily angered, or you may learn their ways and get yourself ensnared. Have I not written 30 sayings for you? Sayings of counsel and knowledge. Do not be one who shakes hands in pledge or puts up security for debts. If you lack the means to pay, your very bed will be snatched from under you. Osanga y'omwoyo kuwuliriza ebigambo by'omugezi, n'omutima gwerebyo bayinjigiriza. Kibeera kya ssanyu bw'obikwata ku mutima gwo, n'oba mwetegefu okubiddamu byonna. Ndikumanyisa leero gwe, Obwesige bw'obubeerenga mu Mukama, kale sikuwandiikidde bintu 30 ebikuwabula. era ebikuwa okumanya Sikulaze ekirungi n'ekituufu, olyoke obe n'ekyokuddamu eri oyo eyakutuma. one who loves a pure heart and who speaks with grace. We'll have the King for a friend, The eyes of the Lord keep watch over knowledge. but he frustrates the words of the unfaithful. The sluggard said, There's a lion outside. I'll be killed in the public The square. mouth of an adulterous woman is a deep pit. A man who's under the Lord's wrath falls into it, Folly is bound up in the heart of a child. but the rod of discipline will drive it far away. Erinnya, Eddungi, lyagalibwa, okusinga eby'obugagga ebingi, n'okuganja kusinga ffeeza oba zaabu. Abagagga na waabwe balina kimu, ekibagatta. Mukama ye Mutonzi, waabwe bonna. omuntu omutegeevu bw'alaba kabi yeekweka, naye abatalina magezi bagenda Bugenzi mu maaso ne balumizibwa, obugagga n'ekitiibwa n'obulamu, y'empeera y'okwetoowaazanga n'okukyanga. Mukama. Hey, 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 pay attention and turn your ear to the
apply your heart to what I teach. Do not move an ancient boundary stone set up by your ancestors, for it is pleasing when you keep them in your heart and have all of them ready on your lips, so that your trust may be in the Lord. I teach you today. Manyirizo mwana mukuberi mugwanira okutambulira ngamu newalikula liribamu sikulaze kirungi nekituufu oyo kyobene kyokudamu eryo ye yakutuma tokwananga muntu wa busumu oba okuyitanga n'omuntu anyiganyiga mangu olena okuyiga makumbo ge newetuula mu mitawaana. One who loves a pure heart and who speaks with grace. We'll have the king for a friend, The eyes of the Lord keep watch over knowledge. but he frustrates the words of the unfaithful. The sluggard says, There's a lion outside. I'll be killed in the public The square. mouth of an adulterous woman is a deep pit. A man who's under the Lord's wrath falls into it, Folly is bound up in the heart of a child. but the rod of discipline will drive it far away. Erinnya, Eddungi, lyagalibwa, okusinga eby'obugagga, ebingi n'okuganja kusinga ffeeza oba zaabu. Abagagga n'abaamu balina Kimu, ekibagatta, Mukama Mutonzi. waabwe bonna Omuntu omutegeevu walaba akabi yeekweka. naye abatalina magezi bagenda. Bugenzi mu maaso ne balumizibwa Obugagga n'ekitiibwa n'obulamu y'empeere. y'okwetoowazanga n'okutyanga Mukama. A good name is more desirable than great riches. To be esteemed is better than silver or gold. Rich and poor have this in common: the Lord is the maker of them all. Erinya dungi lyagalibwa, okusinga eby'obugagga, ebingi n'okuganja kusinga ffeeza oba zaabu. Abagagga n'abaabu balina kimu, ekibagatta. Mukama ye Mutonzi waabwe bonna. Have I not written 30 sayings for you, sayings of counsel and knowledge, teaching you to be honest and to speak the truth?